Mauli la konti na baba biba sente za government buli omapa sente za government akula etaka le wakiso banga wakiso eli very very central and critical eranga bomanyi revolution ya fe tesobola kubera complete ngate tandikide mu wakiso district nolwecho meba za candidates bona abavudeyo kiba kintu cha kuzira vayo ne wezimbawo kulembera bano nadala abakulembeze bana ngene okulembera abakulembeze ate kye kisinga okubeera ekizibu ennyo kubanga bonna bategeera ate bonna buli omu alina engeri gy'alabamu ebintu naye ne basaba na abakulu abavuddeyo ne beesimbawo kakati mugenda kuba akalulu kyenjagala kuemphasizinga era nsuubira abakakiiko bakyogeddeko musayininze consent forms yoba nga bakuwangudde mu kamyufu banange tujanga independent banga kiri important nnyo okukimanya nti mu kisaawe kino kyetulimu tetulimu feka wabula tulimu ne nakyemalira era nakyemalira yajja kukola buli kimu kyonna ekisoboka okulaba nti atubbako bino ebifo ebyobunkizo ng'ekyo bwa sipiika n'ebirala so tulina okugezaako nnyo okulaba nti tusigala united oba tosavinze nga sipiika oba deputy sipiika savinga nga kansala era bw'oba ng'oli mu kifo ekyo ekyowa kansala nze nzikiriza nti buli kifo kyonna kyonna akikola yomuntu gwe bakiwa oyinza okwesanga LC1 chairman ate akola bulungi emirimu n'okusinga LC5 chairperson era mu ggwanga lino mumanyi ba LC1 chairperson ensi yonna bemanyi nga LC5 chairperson tebamumanyi so osobola okukola difference mu buli position yonna gy'olina oba oli kansala oba oli ki ekisemberayo ddala bannange bino ebifo temubitwala nga ebya personal aggrandizement naye mubikozese ku advancing struggle eya demokrasia ne liberation mu Uganda era namwe bakansala tubakuutira era last time twakyogerako neleero kazire mukyogere yenna anaafuuka sipiika ekyo kifo tokifuna lwakufuna ebibyo n'ovimba wabula ekyo ekifo kikozese okulaba nga struggle egenda mu maaso people power buli kifo kyonna kyonna kyofuna oba oli sipiika oba oli deputy sipiika kikozese oku advancing a struggle kununula eggwanga lyaffe ekisemberayo ddala bwe kubategeeza nti nga NUP tujagezaako nnyo okulaba nti tukola enteekateeka ez'okubuildinga structures zaffe eyo nunaddala okutandikira wano mu wakiso n'awalala n'olwekyo bwemba mulonda abakulembeze bammwe byonna bino mubirowoozeeko mulabe nti mufunye abakulembeze abanaatwala struggle yaffe mu maaso tetwagalira nnyo okuwulira ekigambo nti katife focusing ku 2026 nedda struggle yaffe ya buli lunaku making sure ndi buli lunaku naddala ffe abakulembeze tukola kyonna ekisoboka okutwala struggle mu maaso mbebaziza nnyo okumpuliriza era kansuubire mujja kwebereramu mulonde ba sipiika ne ba deputy sipiika abaana ab'ensonga abaana abakiikirira oyo mukulu ayogera zi kiraga tamanyi kye kitegeeza kaakati bw'ogamba bakuyita ani ssebo waki ssebo nonono kubuuzira erinnya lyo ssebo Louis kaakati ogamba kale bogamba Louis ra kata oba owaana ebe ogamba zi oba onafuya Ne information mu jesaka.
Arrangement again at Tambula Point. Polling station here for everyone who will attend. Bomba demo yita. Tu as gardé tes coins bien dans les transparents. Sur le dossier de mon nom. Tu es na ballot papers. Vous m'avez agenda fini. On va tous y toucher wano. Si fait na chirindi. Tu gagnes agenda mon order et un number. Yengere. Yes. Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps. Don't do mistakes. What a smile!
Esawa ya kulonda muganda wange, esawa ya kulonda speaker we wakiso sako no mumyuka we. Kube simbi yo kubwa speaker, njagalo kujukizanti kuliko muganda wafe, sorry, bonaba ganda wafe, kuliko omami.